Mulinya lya patri ne lya mwana ne lya mutukirivu amina mukama tumwebazo ya tutusiza kunna kuno lwo mukaga shigeza tufundikira kitundu ekisooka ekyo budde obwa matuuka kwange nkya tandika wiki eyo kusatu mu budde obwa matuuka kale no lwo mukaga luno kitegeeza wiki eyo kubiri mu budde obwa matuuka tujikubye wali era nkya tandika kitundu ekyo kubiri ekyo budde obwa matuuka ne wiki eyo kusatu kakati nno abaluganda bagalwa lina kuzo omwezi ziri 16 omwezi gwa ntenvu December omwaka 2023 katondo ya twagala nira yogera ko jetuli kubanga munange ekigambo kye guba mukalo esomeri soka livudde mu kitabo kya Silach omutu ogwana mu 8 olunyo olusoko okutuka ku lwokuna atero olwo mwenda okutuka ku lwekumi n'olumu Chadachi eriyo omulanzi n'asituka ng'omuliro ekigambo kye ne kimyansa ng'ekitawuliro yali ye eyaleeta enjala mu bo n'abatamu nkumu olw'okulumirwa Katonda yeeyamba ekigambo kya Katonda n'aggula n'aggale eggulu era emirundi esatu yajja mu ggulu omuliro ne gutonnya nga waliwo akitiibwa mu byewuunyo byo Eriya waliwo asaanidde okwewaananga ggwe n'atwalibwa mu mpewo eyakazimu eyalinga omuliro mu ggaali yaliko embalaasi ez'omuliro kyategeeza ebiribaawo mu nkomerero okukkakkanya obusungu ng'obukambwe tebunnasituka okuzza emitima gy'abakitaabwe eri abaana baabwe n'okuzzaawo ebika bya Yakobo bali babasanyufu abakulaba n'abo abeebakira mu kwagala ebyo mukama yabyogera Katonda yeebale katwebuulire ne Zabbuli ekinaana olunyo olwokubiri acha okutuuka ku lwokusatu bba olwekumi n'etaano okutuuka ku lwekumi n'omukaaga n'olwekumi n'omunaana okutuuka ku lwekumi n'omwenda ekiddibwamu kigamba ayi Katonda tuzzeewo tulage amaaso g'amakakamu otulokole ayi Katonda tuzzeewo tulage amaaso g'amakakamu otulokole Evangeli evudde Matayo omutwe ogwa 17 olunyiriri olwe 10 okutuuka ku 13 bwe baali baserengeta ku lusozi abayigirizwa ba Yesu ne bamubuuza ne bamugamba nti abawandiisi ekibagambya nti Eriya yalisooka okujja kiki ye n'ayanukula n'abagamba nti weewaawo Eriya alijja n'atereza byonna naye kambabuulire Eriya yajja dda ne batamutegeera baamukola kyonna kye baayagala bwe batyo bwe balibonyaabonya n'omwana w'omuntu awo abayigirizwa be ne bategeera ng'agamba ku Yohana Batista ebigambo by'evanjiri ya Mukama waffe Yesu Kristu wano bikomye ayi Kristu ogulumizibwe bannange essomo erisooka tuwulidde nga batendereza omulanzi Eriya ng'ebimwogerwako biraga nti yali musajja mekete yali musajja w'amaanyi ngira bagamba nti abumbaka zauli kikira wala n'Eriya yamanyika nnyo abaluganda bagalu bimwogeddwako biraga obuyinza bwa Katonda kubanga tiyakolanga ku lulwe gaali maanyi ga Mukama agayita mu ye amaanyi ago gawulidde ne bagamba nti yali ye yaleeta enjala mu bo n'abatamu nkumu olw'okulumirwa Katonda ekyo kitegeeza ki nti yawuliranga obusungu eri abo abagaanye okola Katonda kyayagala nga nekiba kimwetaagisa okubaako engeri Katonda gy'ababonereza yengo gw'omulimu gumwanguyira batugambye yeeyamba ekigambo kya Katonda n'aggala eggulu era emirundi esatu yajja mu ggulu omuliro ne gutonnya omuntu n'alina obuyinza obuggala eggulu ddala Katonda baamukozesa anyway obuyinza tebuba bweneba bwa Mukama naye Katonda baamulonze ng'amutadde mu kifo eky'enjawulo okusobola okukola ekyo n'alagira n'omuliro ne gutonnya bagambye nga wali wakitiibwa mu byewuunyo bye Eriya wali wasaanidde okwewaananga ggwe n'atwalibwa mu mpewo eyakazimu eyalinga omuliro mu ggaali yaliko embalaasi ez'omuliro kyategeeza ebiribaawo mu nkomerero okukakanya obusungu ng'obukambwe tebunnasituka okuzza emitima gy'abakitaabwe eri abaana baabwe n'okuzzaawo ebika bya Yakobo bali babasanyufu abali kulaba n'abo abeebakira mu kwagala Eriya ng'ayogerwako bw'atyo nkusaba oluganda ojjukire nti Yesu bw'atwala Yohana Yakobo ne Petero ku lusozi
amalafu ko obulala okumanyeria yali wa amanyi ayogera omwa magamaga namwe mujukira nti mukubera nga afuko obulala Eliya yalabika atene Musa ne tutegezebwa obukuru bw'ekiragano ekikadde n'obukuru bw'okuba nti kati ekiragano ekipya kitandikiddwa nga Yesu akona mu empya nso giyite stamp mwaba abaali basooka abalanzi kakati tulaba nti ebyo byonna byonna bye yakola Katonda agendera kulaga maanyi ge na kulaga bwalumirwa abantu wazabuli kyavudaga mantayi Katonda tuzeewo tulaga amaaso g'amakakamu otulokole ekyo Katonda agenda maaso n'okukikola nga akimanyi bulungi nti abantu bagenda kuba bangu tugenda kubeera bazibu tugenda kwefuula abantu abatawulira tugenda kwefuula nampulira zibi tibale embogo ya mutta tya bulijjo watu bazifumita naye ng'ekyo kyali tekijja kumuyigula ttama na kusigala ng'atukolamu omulimu naddala omulimu ogw'okutulokola n'olwekyo ekiseera bwe kyatuuka n'atuma Yohana Batesita atereeze ekkubo kye kino kye tuwulidde nti bwe baali baserengeta ku lusozi abayigirizwa ba Yesu ne bamubuuza ne bamugamba nti abawandiisi ekibagambya nti Eriya yalisooka okujja kiki ye n'ayanukula n'abagamba nti weewaawo Eriya alijja n'atereeza byonna naye kamba abuwulire Eriya yajja dda ne batamutegeera baamukola kyonna kye baayagala bwe batyo bwe balibonyabonya n'omwana w'omuntu awo abayigirizwa abe ne bategeera nga agamba ku Yohana Batista Eriya gwe baali boogerako batugambye ye Yohana Batista kitegeeza amaanyi ga Yohana Batista mu butuufu gakirakaaga Eriya Yohana Batista bwe njogera ku budde buno nga namwe bumanyi byayogerera byatugamba mubimanyi kulongoosa kubo lya Mukama kubanga egwe mulimu ogwamukwasibwa naye baabwe be yali ayogerako ng'ayagala bakyuse ate bentegera yaabwe y'ebintu yali ndala nnyo abayudaaya tebaali bangu baawa Yesu obudde obuzibu ennyo namwe mukimanyi bulungi nnyo omuganda kyagamba nti okuddiŋŋanwako siruganda essanja liba bulendagala abayudaaya baali bazibu nga bajja mu ngeri ya mwambala matembe nga lubala jira mu mukoka ebintu nga byabulegane nga ddiba lya nfudu nga tebagala kukkiriza naye olwaleero omukama atulaga nti ye Yohana Batesita yakola ogugwe oba baagala okuwulira oba tebaagala eggulo twawulidde bulungi nnyo nga Yohana Batesita ayogerwako nti n'obwana ne Yesu yabaga nti mulinga obwana obutudde mu mbuga nga bugamba nti twabafuuyira endere ne mugaana okuzina ne tubakubira ne mugaana okukaaba kakati nga kitegeeza ki nti abantu emirundi mingi bagenda kwogera boogere kino na kiri naye omuntu aguliddewo Yesu omutima asigala akola ekituufu n'olwekyo Yohana Batesita bwe yajja abamu ne bagaana okuwulira Yohana Batesita asigala agenda mu maaso kubanga yali akimanyi bulungi nnyo nti Katonda ye akoze ogugwe ng'awa Yohana Batesita amaanyi okukola ekituufu kale naffe twesabire tukole ekituufu tuteketeke kubo ly'Omukama tubeere nga tuwona okufiirwa amalusu n'omwasi olwaleero Omukama atugamba singa tetuwulira ddoboozi lya Yohana Batesita atugamba nti mulongoose kubo ly'Omukama tunaaba tulembekedde wato nnya awo nno ng'emmandwa eyolekedde okuyunguka ezziga twesabire ebintu byonna bitereere nga twekengera tetuwa sitaani mwaganya kutuzingako muganda agamba omutabazi ateekengera awangula olutabaalo olumu katonda ng'atuwadde obusobozi okulwana olutalo tulongoose kubo ly'Omukama bannanga obudde buno tubukozese bulungi Katonda alabe nti abo be yasindikira omwana we ajja balokole munnange bafaayo kubanga nkwatirako tebufuuka bombowa Katonda bw'amala okutusindikira omwana we naye n'alyoka agamba nzize mazeeko nga muwogo wagulumva makati lukwate wansi mmere bannanga agezaako okutulaga nti atwagala nnyo naye naffe tulimu olubimbi lwaffe olwaleero nga bwe tuli mu kwewuunya amaanyi ga Eriya bwe tuli mu kwewuunya amaanyi ga Yohana Batesita gwe boogeddeko nti Eriya yajja edda ate oluvannyuma ne Yesu Kristo naye alyoka ajje ekyamazima kiri nti Yesu Kristo akimanyi tugenda kwetika emisalaba nga ne bwe yagwetika agambye nti omwana w'omuntu naye bwe batyo bagenda okumukola bagenda kumubonyaabonya bamuyimbye endubaale bamuyiseemu agengege bamufuulese kiwuka kitalumaye ente y'abato naye abooluganda baagalwa ekyo kye yakola n'aguma n'anywera anti enkumbi enywera yerima n'atubonaabonera n'atibwa ku musaalaba n'afa n'aziikibwa ate ku lwokusatu n'azuukira yakikola kulaga ffe nti waali nnyo ekyo akikoze okutununula naffe kakati nga bwaguddewo emiryango gy'eggulu tulwane olutalo kati gw'oluganda
aliao ngobo liao ebintu bitwala mungeri ya kusaga oluza balimba panange tebalimba tuleme kufana na bali nafe kuberanga Yesu Kristu tumuyisamu amaaso kuberanga abalanzi batutumira abaliyo ibemyoyo bibogera tubatunula kyamulinga salambo lya nsenge omukama yagamba panange mwevemu mukole ekituufu mwevemu mulongose ku buli omukama kati nonga bwatugamba bwatyo tutegere kimu nti agenda kutuzaawo atulaga amasoga makaka mwatulokole ngowa zabuli bwagambye ekintu ekijja okusoboka nga naffe tutegedde bwe tulina okulwana olutalo nga twekutte ku Yesu oyo Yohana Batista gwe yayogerako nti waamaanyi nnyo amusukiridde tesaanye na kutama kusimula buguwa bwangatuze kati ffe twesiimenye wabanga oyo yajja nga twebuulira ku kwagala kw'alina eri ensi n'olwekyo leka naffe tubeeko kye tukola tulage okuyaayanako emitima gyaffe egyagala okumusisinkana emitima egyagala okubeera nga gibeera kumpi waali ng'ekyo bwe tukikola obulungi mwe munaava okulokolwa kwaffe mwe munaava okusumululwa kwaffe mwe munaava okwanukulwa mu buli kyetaago kyaffe kyonna mwe munaava okuyimusibwa mwe munaatuviira amaanyi ag'omwoyo kubanga Yesu oyo yabeera masakalamentu era yabeera ne mu kigambo yagamba nti temutya munywere nze ndi nammwe ekiseera kyonna okutuuka ensi okuggwaawo awo nabo oluganda baagalwa engabo tugirumye mannyo bukajumba n'abasereka akeera tuleme kuddaawo kutiitiira naye tubeere bavumu kubanga Yesu Kristu ekkubo lyaffe amazima era obulamu yagamba kimu nti nzize mufune obulamu ate nemufuni ddala mu bujjuvu n'olwekyo ng'atulwanako naffe twerwaneko tukole ekituufu tulwanire okuzimba obwakabaka bw'omukama ate mwe bye tunaaba tukoze Katonda yennyini atuyingize eggulu olw'okulaba okulafubana kwaffe n'okuzimba obwakabaka bwe ayi Katonda tuzzeewo tulaga amaaso ga makakamu otulokole nzere van Father Godfrey Katose mwogerere okuveka mu kya parish nambagaliza weekend ennungi bagaliza omukisa gw'omukama byonna mwebala okumalako obulungi ekitundu ekisooka eky'obuddo bw'amatuuka ate mbagaliza n'ekitundu kino ekyokubiri kyetandika enkya kibeere kirungi era kibeere ekyebibala nga tuteekateeka emitima gyaffe nga tulongose kkubo ly'omukama omukama abeere nammwe n'omukisa gwa Katonda omuyinza buli kantu paatiri ne mwana ne mwe mutuukirivu gubakeko okusigale nammwe emirembe n'emirembe amiina mweraba.